abadde alina kyokola sooka okiteeke ku mabbali olw'akalango kano akamakulu kubanga kakujja ebuziga ne kakuteeka ebuloba era nga buli awulira akalango kano osabibwa ntegera agatawulira vvumbe ngamba amatu n'obwegendereza eno ye WhatsApp group yokka eyazuula amazima express eyakulemberwa Umaru Kakande owazuula amazima jukira tetuina Facebook account yonna tetuina link yonna ku Facebook era nga tubasaba bamabafa abalungi mbere begendereza kuba nakigwanyize abagenda batekawo abafojinga abagulawo bi WhatsApp group byonna byonna ebirala nga beyita zuula amazima mu linnya lya Umaru Kakande wazuula amazima tufunye amawulire nti eriyo bannakigwanyize abatwerimbisemo nga befuula nti be bannannyini group emanyiddwa nga zuula amazima express bana ba mama eno yokka kwomanyira nti gyoli mu yentuufu olwo nno ojja kulabamu adimini akulembeddemu ba adimini banne omukyala Jojo Momo n'abalala ku namba ya simu eyo gyolabawo ku sikuriini bwe kasita oyingira mu WhatsApp group nga yeeta zuula amazima munnange bwe banakuba ennaga oyo tokaaba bwe banakuba ku mutwe munnange towoloma munnange ye banaakufera embuulire tefa yonna mpozi n'ekirala baana ba maama abalungi bw'obaako ekintu kyonna oba kifaananyi oba kiki oba kye weebuuza ng'oyagala kubeera nga okituusa ewa mwami Umaru Kakande CEO wa wano muwe ku kitiibwa tebamutuukirira direct kubanga ye munene wa wano liye CEO oyina genda direct mu kabokisi ka adimini Jojo Momo olwo nno yakutuusa ku ky'oyagala tokkirizibwa genda ate mu inbox ye omwami oyo atubire ng'omutaataganya ku mirimu gy'eggwanga oyina kuyita mu adimini akulidde banne Jojo Momo enamba ye yiyo nkiddamu eno ye WhatsApp group yuka eya team zuula amazima express original abalala bali ku byabwe jukira CEO waffe ye Umaru Kakande owazuula amazima n'olwekyo baana ba maama bwe banaakuferera eyo bali abeeyita aba WhatsApp group yazuula amazima ojja kukifuuwa ng'okizza munda bw'oti ojja nakutya mwana wa maama nsimbudde mu sitayiro n'akalango kakomyawo jukira omuganda agamba ndi mugezi nga mubuulire akubagulizaako oyagala wambazi Jojo Momo yakulembeddemu ba adimini n'ennamba ye yiyawo n'akalango kakomyawo gwe omulabi wa zuula amazima kansuubire nti oli bulungi budde bwa kiro ndi mu traffic jam kyankutte naye kino kimpaliriza okurekodinga ekintu wadde kirabika bubi naye nga njagala kulabula bantu bange nti abantu batandisewo WhatsApp groups nga bali mu kubba abantu. Don't fall a victim. Abantu abo bali mu kubabba. Waliwo WhatsApp group onokuba omuwala bamuyita Kemigisha Barbara batandiseo WhatsApp group nga bakolegana ne channel endala nabagamba no channels nyingi nyo ezababbi bakwata ekifaananyi kyange nga wansi waliwo simanyi subscribe to this channel Umaru Kakande ali mugamba Kemigisha Barbara atadde ne ku Facebook ye bakabba abantu kati sofa mu lunaku lumu lwaleero lwokka wenjogeredde bakabba abantu obukadde buna bannange siina WhatsApp group yonna kati ne gye nabadde ngambye abantu babadde bagitandiseewo nga simanyi ne banzija mu inbox ne bangamba mbyogereko ne mbyogerako but right now byonna sente zonna bwe mba nga njagadde omuntu osupportinga omuntu era nze nkyogera ku show because nze saba sente. I don't believe in begging. Naye bwe mba nga nfunye omuntu nga yeetaaga obuyambi era mbagambirawo era musindika ku namba yange eyo yokka eri ku screen. There's no another number. But I don't believe in begging. I don't believe in soliciting money from people. Because manyi mu abantu benyamba mwe musingo kwegala buyambi. Era nze abantu abakwata sente ne baba wane baba gabira simanyi mu wini nga simanyi bazijja. Nenze manyi mwe musingo kwetaaga sente. So please, I've recorded this as a WhatsApp group nga bwe bagenda zikuteerayo ezo zonna pay n'obulango bw'owulira omwo bye bagenda okukola bye bakuteerayo byonna biri fake. We don't have now a WhatsApp group. Teriyo. Ba Kemigisha n'abawala abalala bali mukolegana nabo n'abasajja Kemigisha Barbara
Facebook ngenda kunonya ngenda kunonya ogenda kwejusolu nakulota andiso okubba abantu nze sikolegana nababbi sikolegana nababbi so please abalabi bazula amazima stay warned ezo WhatsApp group sizo nakasola bambu simanyi WhatsApp group simanyi ya uzula amazima they are all fake bali mubaba era byonna byonna mbigado sagala kudamu kuulira WhatsApp muluna kulumu bweru tulwe nalangirida WhatsApp group bakabba abantu sente zisukko bukadde buna nga they are being led by Kemigisha Barbara. Stay warned, I've warned you. Zula mazima, katusinkana mu program edako, bade umaru kakande, the god is late, but usungu bade monster, but I've recorded late because I'm in the traffic jam, demo motoka, finya in parking, but I had to do this. So, I think, WhatsApp group is ungaba bagendo ziba tirayo, stay warned. Otherwise, I love you so much. May God bless you, take care of yourself, and work hard. Abantu wa babali mebaba, chano zendala zagala kubaba. Channel zezo mbubotekea kazi simanya mngamba subscribing erabu olaba wansa chifananchi anginga chiko subscribe this channel chitegeze yo channel zezo kuli demo okubabantu na wagamba channels nyingi nyo wanezaga la katu okubabantu but I'm going to fight them temukiriza mtu yena kugamba nti musindikezo no sente simanyi ziyamba abantu wali kuchano ya Umaru Kakande. I don't beg for money atewe mbanga njagala obuyambi muisa kunamba yangi eri yao. Otherwise, good night and have a blessed night. Bye bye for now. Ano buli abadde ina chokola soko chiteke ku mabale olwaka lango kano akama kuru kubanga kakujje buziga ne kakuteke buloba eranga buli awulira kalango kano osabibwa ntegera agata ulira vumbe ngamba matu nobwegendereza eno yo WhatsApp group yoka yazula mazima express kulembelwa Umaru Kakande owazula mazima jukira. Tetuina Facebook account yona, tetuina link yona ku Facebook. Eranga tuba sababa mbaba fabarunji mbelebe gendeleza kuba nachigwanyize. Aba genda bateka wo, aba forginga, aba gula wo. Bi WhatsApp group vyo nabyo nebila ranga beita zula mazima. Mulinyari ya Umaru Kakande wa zula mazima. Members, thank you for joining. Mwevali tuwega takote wabastare ya kilizi wa teka sente kunamba ya Umaru Kakande. Teri akirizibwa kuteka sente ku namba ya Umaru Kakande abazitaddeko muna eto jano notugamba nti wamusindikira sente era bichi bichi wabula tuine namba zigenda kuyita wano Barbara sendinga old members muweleze abantu bamanye muweleze wano kyetwakakolawo ba new members basobola okubanga bakira. Please if you join this group ngo jamba members bosanze muno bagata ku sagala ba mentioning amanya no bagata mu group sendala it's better to left in peace. Please my dear, we love you so much but our aim is not that tubaniriza mubere abantu abalunje abatufollowing nga namwe wetubaniriza. Why am reacting people they opened another group ne bakikolamu ekifere kakati bakwano tuze wano kubeera one family nga bwe muwulira we musinga tubadde tweyisa bubi tebaali tugasa Umaru teyali bawaddeyo advert ne musobola twegattako. Sagala ba mentioninga na inga mbamanyi. Mikuwa na mwenye left before. Nga sinina ba mentioninga wa.